Atebyo ebyomukulu Joe Biden okusisinkana jeno yoweri tibwabura Museveni kwotadde ne munne Paul Kagame obusungu bweyongedde abantu naddala bonna abawangalira mu ggwanga eri America nga bafubutuka mu nsi ezabano ba dictator ababiri ate mwatu bonna ne begatta ne bateeka obunkenke ku mukulembeze ow'eggwanga eri America Progen Media ate mwatu tuba tuyingiddewo okubanga tukuwa updates zonna ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda era nga tugamba nti osookanga no likinga video ate gwe omupya no subscribinga n'onyiga n'akade okusobola okubanga tusubwa gulire lyonna tutumira ku bantu baffe abali e Jordan abali e Qatar abali mu Oman n'abali wano e Dubai kwotadde n'abali mu ggwanga erya Uganda ne tubagamba nti kyemukola kyamanyi nnyo okubanga ku mukutu kwe muli era ne tubagamba nti mwebali kubanga te mulaba video yezaffe buli luvannyuma lwa ssaawa emu ate mwatu tweyongedde okubanga te tukuleetera eggulire essaawa zino ng'eggulire siddala wabula okujjako ekifaananyi ekisaculatinga ku social media oluvannyuma te olw'omukulu jeno yoweri tibwabura Museveni n'omukulu Paul Kagame okubanga te basisinkanye abakulembeze ab'eggwanga eri America omuli omukulu Joe Biden ne mukyala we era ne byekubya akafaananyi ebifaananyi bino ate mwatu tebyalese kyekimu bannayuganda naddala n'abantu oba bayite abanyarwanda oluvannyuma ate olw'okuvaayo ne balagira ddala obutali bumativu bwabwe okubanga ate eggwanga eri America litandise okubanga lidayininga ne ba dictator abafugidde bannansi ebbanga eriwererako ddala decades and decades of years era nga bagamba nti America kyeyakoze kikolwa kya butujju ate era kikolwa kya butemu era nga nabo tebagenda kusirika kwekalakaasa era nga bannayuganda nabo begatidwako ab'ebibiina ebirala abantu okuva mu nsi ez'enjawulo omuli Senegal mu nsi ez'enjawulo ate mwatu nga beekalakaasiza ddala ogatta amaanyi okulagira ddala nti Joe Biden naye byakola teyabitegedde ate nga balagira ddala nti America okusaidinga ate ne ba dictators bano kikolwa kimenya mateeka ate era kya butujju kiragira ddala nti America eridde mu bannansi bezo ensi olukwe osobola otuwa endowooza yo wano ku Progen Media likinga commentinga era subscribinga.